Bino biri Netherlands. Tewe ibala. Bandi kutika. Neba kuteka kweto kota. Neba kuza. E Uganda. Banda Uganda mwena. Gano maulire. Gannaku. Nti. Banda Uganda abali e Netherlands. Nga mwafuna empapula za mwe. Oba buyito obutuuze. Eziba kilizo okubeera mu nsi ya Netherlands. Between 2014 okutuuka kati wenkolede video bandi kutika olwa mawulire agava e Netherlands mu migration department bana Uganda bangi abale Netherlands bafuna ennugu kubannaabwe abafuna empapula nga bo baalemwa ne bagenda mu kitongole kya migration ne bawaayo Banda Uganda babafu n'empapula. Banda Uganda bangi baagamba nti basiyazi. Naye nga tebasiyagangako. Kaakati migration ye Netherlands n'enoonyereza nga kituufu. Era banda Uganda babafu n'empapula wakati wa 2014 okutuuka kati temweyibaala. Kino nno kiva ku ki? Kiva ku kintu kimu kufuna nnugu. Nti lwaki gundi. Yafune empapula nga nze za nnema. Nasalawo n'agamba nti waakiri fena katufiirwe. Banna Uganda abali Netherlands nkwegayiridde bw'obeera nga omanyi oli mu categories ezo. Don't associate ne banna Uganda okutuukanga omaze okufuuka citizen. Kyannaku nnyo era amawulire gano gayungula ezziga nti banna Uganda bannaffe. No yambala nove uo. No gena mu migration ni. No bagamba ntoyota siyaganga ko. Era no bawo bukakafu. Bana Uganda muna ansonyo. Ebintu bino byafulumidde ku website. Eya migration. Eya Netherlands. Era nebifulumira mu mpapula za mawulire. E Netherlands. Sagala mugambe. Nti Edimizaya. Neiza lyange. Atenga mumanye baba zungu. Bagenda okufulumya eggulire nga libeera ggulire era ne ebulaaya eggulire likukosa eggulire likusiba tebiringa bya Uganda nti simanyi oli ajja kuvayo yeetonde nti yafulumya eggulire fu bano okulifulumya dimala kubeera authentic mbegayiridde igwe muna Uganda agwa mu category between 2014 paka kati beera mugezi bobeera ngomanyi Olina gw'obadde weewaanirako. Bobeera ng'omanyi olina gw'obadde weeyagalirako. Yakufunyeeko akasajja ku mutima. Bino nno bye njagala okugamba bannayuganda mwenna. Nti wadde oli mu America, oli Canada, oli Bungereza, oli wano wendi. Ng'omanyi tonnaba kufuuka citizen. Speed control. Toyomba n'abantu. Ebintu ebyo by'okola biyinza okubeera nga bye bibaleetera omutima omubi. Na kunyigira. Na afuna. Akasajja ku mutima. Inze wane waffe wembeere Sweden. Waliwo omukyala. Omukyala oyo. Mukyala wa Dr. T. Dr. T mumanya imba gospel. Kati aliyeyo Uganda simanyi kwa dongo kamu biche. Dr. T Uganda. Aina mukyala we wano. Weyazala mu abaana. Omukyala wa wano. Yagenda na kuwata sister we. Oyo sister we. Na akwata passport ye. Na ajitwala mu migration. Aba migration. I tell you. Omukyala ne bamukwata. Ne bamunyiga. Ne bamumme empapula. Emyaka 10. Ngo omukyala oyo bwe yajja wano. Yafuna bawe muzungu. Kati mukyala ono. Owa Dr. Tina afuna akasajja ku mutima. Nti afuna atya. Omugagga. Okusinga nze. Ngate. Nze mbadde bifunfugu. Nga zekwe mega hili langa bali ya Uganda. Trust me. Echo chukane chimunyiza. Na kuwata passport. Na jituwala kumigration. Chuyo ya bali imba siye naka today. Na antuli. Biri wano. Biri mu Amerika. Biri ya Bungereza. Biri wana. Mzine nsi. Njagala amba mwuri. Walu omu sajja. Ali Uganda muyimbi. Ali ya imba ne DJ Michael. Omu sajjoyo. Sister we nyini. Mama tata yomu. Ya mupangina na amuleta wane Sweden. Na amaliriza nga amutise amuzizayo
Uyo msaji haba mita kosema hali Uganda. Kakati. Ewa abobeba na Uganda. Waluomu na nabamu ita Tycoon Paul. Musajja muyimbi. Ali Uganda na ye. Ayimba nyo regi. Yayimba nga ne Bobby Wine. Tycoon Paul. Neba amuli ita wano. Eya mudi poti ingisa. Brother we. Bayo kakubele lirimu. Tata yomu. Wabula ambuta champulira. Olina agenda migration na wayo bya waddeyo. Banna Uganda ambega iri. Debobeda ngo baito naba kufuna katabo. Akenseyo jorimu. Entalo ziingine mumpora. Kumeyo bajita probation. Omala kumiuka. Obomala funa katabo. Baka green, baka acho, baka blue, babichi. Nori oko manyanti no simbi ya makanga. Kubango kujako citizenship. Pali ya mitemala kutura. Chetegeza koti. Ezawa nezawa zimala kutura. Sibuli musangu. Kasomalo kufuka citizen. Bozo musangu wakusiba musibu. Kuda kongo sisa umuntu. Kuda kongo bia sendi za government. Mehebi sigade mbega hiriti. Abantu we Netherlands. ANC jogendo kukoba mba na Uganda bano siya nyoko. Aga katuna muguru. Uyo muna Uganda kukendo kukuza utati ya wanyoko. Tashuna kubuliri wu. Sente ziba kuwa. Neze ba muwa ziri so different. Ate ila ni wanabela ntino mnumuli omuhimili dekubali mekuzimuwa. Tumagenda ziteka kwa account yo. Togenda funa mulimu kwa badakola. Nkwega hiride. Ebintu bino bino kwebisingo okuva. Kubintu bitono nyo. Gundi ya yagadde mukazi wange. Gundi ya yagadde ba wange. Twajirwa internet yenu. Gundi ya badde ku Facebook ye na manyira. Gundi yera gira ku Facebook. Gundi ya tuwera gideko. Nga obuntu busonga butono nyo. Mbega hiride. Tuwere mwa magezi. Edini zaya. Emiti anayika. Case some problem. Don't worry. Let them fear. Don't worry. Be happy. Don't worry. God is ever on your side. Be happy. God is ever on your side. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. You want to be a mother, you don't have a child. Don't worry, God is ever on your side. You want to be a lawyer, you don't have fees. Don't worry, God is ever on your side. You want to be a teacher, you don't know how to teach. Don't worry, you don't have rent, tears on your eyes. Don't worry. You are an orphan, never, never worried. Man in prison, please don't you worry. Patient in hospital, never worried. Children on street, please don't you worry. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Okay. Please, don't worry. Remember, no weapon formed against man will prosper. I can see you're miserable. But remember, no situation is permanent. God says, everywhere you go, you are isolated. Togwa mumanyi. Don't worry. Never, never, and never get worried. Be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry. God is ever on your side. Be happy. God is ever on your side. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. You want to have a visa, you don't have a chance. Don't worry. You want to be a president, Mr. Bobby Wine. Don't worry. You want to win awards, like a baby cool. Don't worry. Time will come, if you work hard.
and they never give up. The world need people who work night and day. Buli alina omukisa kusoma agenda osome. Don't worry, be happy. Don't worry, all is ever on your side. Be happy, all is ever on your side. Don't worry, be happy. Don't worry, all is ever on your side. Be happy, all is ever on your side. Umuulide Edi Mizaya, utawani wa Alice Nakakande, Bawarita, Tata Jade, Tata Vilemba, Mugatari Kosino.